President Yoweri Kaguta Museven agobye munamawulire we Kenya amanyiddwa nga madowa n'amugamba toddanga mu Uganda olw'ensonga buli bwolabikako mu nsi wabeerayo obutabanguko okusinziira ku byewakola Kenya ne Tanzania teweetaagibwa kulinnya mu nsi Uganda. Kino nno kiddiridde oluvannyuma lwa madowa okubeera nga yakyaliddeko Bobi Wine gye buvuddeko awo n'amukolako mpozi ate interview wali eri emagere. Kati nno Mwami Museven agamba toddanga mu Uganda ojja kulaba fire. People like madowa not to step their feet here. I saw what you did in Tanzania, but I don't want to see you here in Uganda. You will see fire. Stay away. Those international media sometimes are inciting, especially when African countries are having elections. Next year we will be having general elections here in Uganda. Please tell people like madowa not to step their feet here. I saw what you did in Tanzania, but I don't want to see you here in Uganda. You will see fire. Stay away.